Okupunta ettaka lino ery'ekkaazi kiddiridde aba scoutu okuddukira mu Paalamenti ne beekubira endoolo nga bwe waliwo aba kampuni ya Delight be balumiriza okwonoona obutonde bw'ensi n'okuyiwa ettaka mu lutobazi. Okusinziira ku Emmanuel Wepukulo akuliddemu okusimba obuyinja era nga yakulira obutonde bw'ensi masekati g'eggwanga, kituufu basitukiddemu oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya kw'aba scoutu bano, akakasiza aba Delight bwe baali bayingira mu lutobazi nga baluyiwamu n'ettaka ekikonta n'amateeka g'obutonde bw'ensi. Kituufu yayita we walina coordinates ezo gy'abadde alina okukoma n'asonga mu lutobazi. Era leero tuzze wano kukakasa nga tulina okusooka ne tukola boundaries demulabye. Wepukulu alese alagidde aba kampuni ya Delight okujja ettaka eryaliyibwa mu lutobazi ng'eno etandikiddewo, ayimiriza emirimu gya kampuni eno okutuusa nga batuukiriza ebisaanyizo. Mwami kye yakola ekibi yatandika nga tanaba kufuna ki Environment Impact Assessment Certificate. Era tumuyimiriza site neyimirire paka nga olupapula luvuddeyo. Akakasiza nti nema ya kugoba bonna abeesenza mu ntobazi era kikolebwa okussa ekiragiro kya President mu nkola. Agumiza abafuna ebyapa mu mwaka 1995 singa banaasangibwa nga bagoberera amateeka g'entobazi. Ng'olina ettaka lyo oba liri kumpi n'olutobazi oba liri mu lutobazi, please genda ku NEMA oba jangu ku Minister of Water and Environment Department yawe ya yentobazi bajja guidinga bulungi ngeri gy'olina okulikozesamu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.